Giovanni! Abali mufriendi le match obugalo bw'amaanyi nga mufriendi muli mufriendi le ki akayimba kanyumira omusajja ng'otambudde ne mulamu wo baba we yazaala osazeewo olete mutoowe ekika kyonna okirya bw'omu omanyi mulimu eggwanga erikusanga oyagala muganda walo ne litafaayo omutole bw'akusanga nga muli mukwano ne muganda yawagira buwagizi mulageko bulijjo mugambo liwanjawula awakana mukunkumula ajja kutegeera buli jabuza lwaki ntambula neyanjala namugamba oli wa mukyamu n'awakana mukunkumule naye atambule eŋŋanze naye omuganda akusange ku muganda owulira firimu lumbe gwe wefundikire ojja kudduka nojja kugayoola ebintu biri mu bibyawukana amawanga ganjawulo ekyokubuulira amazima togayita gakusaaga abasajja asanse okubalaba ng'oyambadde oli smart wekozeeko mulina akagurupu basajja mweka omukazi ayitawo gwe mugeya ekyoolyamu kiina mu kabina nyoko omuli omukazi otali yeeka abasajja bayinza okugeya batuula mu bubondo wetegereze ekigere kya kisiraano ojja kubonaabona tobagana ebintu batandisa obikola buli abakazi babadde bageya ng'abakazi bageya abakazi nga batambula basatu nga si balungi nnyo oba olusi nga balungi ng'ebyokunywa bibabuze bagenda ekyuka nga mukazi munnaabwe omubi alina omusajja amusimbye nayiro nnya ziri awo ne batandika okumugeya ne beekoonako lekyo wangi enkima za mukisa naye nga bwe obwalungiwa tebulina yadde amazzi ku ttebo yaabwo ekyokubuulira amazima abakazi mbatumidde mutambudde basatu ababiri muli babi omu omulungi kyokka omulungi yeffala yasinga okuba kataala mufunye omusajja kyokka omulungi kataala mwe mumuwe ekyokulaba emiswaswangula omupiri gumulinga essamba y'enjaga omuntu omukulu n'osituka mu ntebe ngaolitemputi togumulinga ebbina lya lunda mubiri ogwo omupiri okulinga omusaaniiko nnyoko omuliro kojja okugusiba agusunsudde alinga kaloori yenna agusunsudde ati ebyo byembagamba nti abakazi bali mu kiraasi kakatira omukazi omukazi alina kale y'obuvunaanyizibwa alabika nti nowafuna bitundu by'ekyama n'oleeta embuta embwaggwe tombola si buli mukazi nti afunye mweno paati ekyokubuulira amazima waliwo omukazi gwolaba nga mubi ng'afunyeemu yasoe mariya kinasimya abakazi ababijja batandisa okufuna levo teri mukazi mubi ayambala nnikambi tebakulimba buli mukazi eyabijja aba n'ennika ennungi ogenda okumwambula nga nnika esikiriza eriko obumuli eriko obuwojjolo obubuuka okiwulira eriko obugambo obukuzaamu amaanyi pump me enter everywhere ng'obugambo buli wano nga mubi kyokka nosanga akalungiwa ekipale kirengejja okiwulira kuliko omusaalaba kuliko obugambo ensi erikoma nogaba kyokka ogenda kuyingira n'ogamba bwe nyingira eno neekoma wekanga toyingidde eyo ekyokubuulira tofaananyize ku bakazi abatini abakazi abatini mulekera okwambala empale ezibalebeera bane nkibasaba oli katini empale kulengejja musajja kutwala mulojja ekunkumuka olinga esi byakakooyi okiwulira egenda erebera olinga z'okuzina kalica lwaki mwambale ku mpale obubakwata ndeka muntu wetulenga enaatoloka tuddamu amaanyi buli wetumbiire eti nawe muyaayo owaga ya njamutta njamutta naye buli weerengejja obuuza mulimu akantu omwo mulimu ki tubakana lwakubanga tunatamma byonna obukazi obutini bulina waaka wano okalabako akalambala emabega teri yadde akantu naye ng'ekiri wano taata okambula nodda ebbale olinga alaba walumbe mulungi kyoba olaba omuniga awaanira wala laba ttanka laba ttanka laba ttanka n'omwita jangu olye siryanga kobaddoni niye nosanga omukazi eyagejja alinga okulya ku lunaku olukulu akatundu k'ekyama kalinga kambega nga kali eno wansikasinzibwega kyokka ebbina liringa ngoma ŋŋanda ebbe liringa muto gwa mbizi olubuto lulinga eyabbaaga kyokka akatundu k'ekyama yenna atambula kabulidde eno kalinga musibe n'obulira obusuuku ebbina dde neringa lyogendo lya terina kyerikuyamba likuk n'obuliwo obusuuku gasiya bulolo n'omugamba ŋŋenda kuyitaba tamanyiko wenjula mugamba naa lwakuba katonda mwebaza abakazi abanene mbadde mboogerako nnyo nabazuddeko emulina ekirungi kyemulina kati nakizudde obukazi obutini bulungi nnyo naye nga bangalese mu bantu bwe kafuuwa buli omu ategeera kubanga emabega open roof kasagajawe gufulumirawo buli omu n'ageya amagumba gafuuye
Naye omukazi omunene akuba omukawo n'abeera nagwo essaawa ezi nga guli omwo munda gulwana kufuluma. Tobakana ajja buli ne gubeera omwo. Nagunywa kumbe yafuuye dda. Oba omutuuse waka ng'alinnya obuli ne guvaayo. N'omubuuza ki nafuuye kawanda. Naye agufuuye ku ssaawa nnya. Naye akati nekafuuwa owulira firimu. Lwakuba vuga guli mu kiraasi bw'aba muganga yafuuye bano abasajja abalina ssente kati nga nannyini wano okiwulira Mr. Kiwalabye Kiwalabye nga yafuuye ng'ali ne banne alina mukwano gwe w'olubuto alinga okulya ku lunaku olukulu batera kubeera wali babeera omuyaye waali awo alinga yazaala atambula bali bagenda okugula materiti ya mukyala basooka pima ku lubuto lwe pima kuno pima kuno luli myezi mwenda nga nze Wali yao, aino olubuto, taina bina, alinga, alinya kalina, enariati, choka masa. mabega, alinga, akutamie. Wali yao, muyai, tampanga yune ya daka kaga, taina ya daka kaga. Munene na yava mkoyini, bandari. Choko waka la mbalakari yote tani. Kalichiwa nga yafu ya mbakaka bandi, elawege, abakaka bema nyomu kanevi kami balinde. Ulo mbakaka olufuwa, pata niko kwege ya chicken. Chicken, cafe javas. Bama ninevi fu, umeada fuwa, God, Serena. Babi manji, neyo mwagwa afuwa uli ya ngumi muziki, yotu nyapida. Umuka kwa mwagwa kwa unya vannangu, umaru wacho mwagwa baya koli nilwa vannangu, simena kumanya. Obuganda nze kambabule bwanjawulo kyogola abo musajja omugaga bwakyala mumaka g'omwavu kali kiwa ayogeze n'akyala ew'omugaga ew'omwavu asikaali waawa ng'agenze n'akyala oba n'akyala ew'oli omuyaaya asalaasala ebirungo okiwulira n'agendeo ng'agenza omula lwaki tojja kukola kiwa agendogendeo ng'alina bubisikuiti bucokuleeti alina kyengi obwana bona n'abukola ki n'abugabira ne bumwebaza ako kiwa thank you tweyanziza bubuuza dadi aliwa hali eri asongola bwambe ali mukuwagala bwambe bwakutematema birungo okiwulira Nagamba kale abugamba akere mwetaka tulina she y'amaanyi n'avaayo katono omuyaaya te bwakyala ewa kiwa talina yadda akakaaga kati okusanyusa obwana wa kiwa ate akulanga bisolo kati akana ne kamugamba kolanga embijji ino okuli omugaga abuuza ngaale sanga bizi mu kikomera k'obwana ono akowa ebirungo Ayo mwa basajja abatagali adomyewe ebirungo obukuba kisi nga unyanga fulampeti uli wangu alina obutungulu akunkumuka ennyaanya ogenda omwagulanga wayo eriko katungulu kyumu da salasala towakana omuntu kankubuulire omuntu buli omu afaanana mulimu gwe nze kubuulira kalipa abakazi mwetugala ne tubaagala n'ogenda n'ongamba hani wangi ndagala kusente za mbiri kati omuyaayo atunda obuleega kunnyonnyola munange mukwano leero obuleega tebutambudde ninda mu wiiki ejjo ojja kusiba ki enviiri kati n'omuyaayo asolooza toyi omukazi amugamba mukwano mune njagala kusente za mbiri mune ninda mu eno wiiki tebapamye wiiki ebadde mbisirabye ku muwumbo Ale mire mugene mbuzi. Ege bijo semu kijombe wako genze kola. No pakira tipi mkavera. Tawakana. Bibi bizimu. Lega kuseka ze kuburia. Ulio matele za mulamu. Singa disati jena koze kamba buri ya mazima. Maria jifawa sadia. Tupunye chale di amani nyo kuburia ya mazima. Mwabakazi mwe simye. Enama sadia amba tumirengo inama kage beli. Wateka mushawa. Nenga toji naba angako. Gotu kwa genda yoga. Teka kone gasara. No gara wanga film. Omukazi bw'aleka nakyaliwo awo la naaba tonnalinnyayo naye obulaba genda okola eddakiika ziweza ez'otayiminga n'otekayo n'obulembeka n'obweyiira ng'eddagala n'olyoka ovaayo nga weekankanya lwakuba nokoze risaaki bannange abakazi tubawasa naye omukazi anyuma nnyo gw'abaana banoolingiza mulingize nga tomulaba bw'oba gw'aba akimanyi nti w'oli anaaba bubi bw'aba mu kisenge nga anaaba ng'otudde wa anaaba yeewombeeka oya Tata tugenda kukola oya otudde awo anaaba ngeri ya buvunanyizibwa oya
Awoli omulaba ngogeze oya. Awoli omulaba nayega akato omukazi bwabata manyitu omulaba tobana ze Maria tina bomole kisenge wange kukinabiro wali wakatuli bwatuko kuna abafuruma zite yakapambe manju ne mulingiza anyuma nga tamanyitu omulaba. Abayi namu nakanyonyogeze tanali wanyo tebanamuyira maziga saaniko anaba nanaba akabuto buto natukano bwe yeyogeza oba leero namuwa banne luli yali anseemu omuntu owulira anaba ne kasawuli kaono kaba katini tannazaala omulaba wabweru ogenda okulaba ayagala kunaaba eno n'asemberamu emabega kumbe emaali agisa katuli ate wooli Tendo kula olinga alaba ora. Kati bwaba yazaala bwaba anaaba ng'oli mmanju tamanyiti omulaba asooka kwevuma gwo kennyini ekivumu ne kikwatiramu atandikira anaaba mabere gakunkumukadda bw'ayogera maama abasajja baziranze zino siziyonka embeere kyokka owulire mmanju alinga asika ebyenda. Abaana banyonse naluoga bannaabe ningaayina ebinyama anuuna owulira n'okankana n'agenda ku luuto baaluyira amazzi agookya lulinga kaabuuyi anaaba n'atandika okwegeya bannange ninga ennyama ensotte n'owulira sawundi ya wano looza luzange ale mule mukigono bannaaye towagana bamama mwe mutubonya abonya abasajja abagaga gye bali muzungala bazimbe okwa mwagala bakalakata nnyo buno omusajja alina ssente omusajja omuzadde afe omwana asikira ebintu ebyobuvunaanyizibwa nze nabagamba omutobola bannamwandu w'omwavu bwakaaba azirika namwandu w'omugagga tazirika namwandu w'omugagga bamukubira essimu nga bawa afudde byakigagga babadde bamujjanja bali kuta national speed kati nga gundi yafudde ono omusajja apolo nsibandi abadde mugagga namwandu mwamulabye confident bwogamba waliwo ekivulu ewaka tafaayo waliwo omugagga jja bano benjogerako obwedda ate ompadde bbiri nebbiri antamire ate ozibbe kakati ati 12 paamu sente bbiri nkatonda nkatonda nze njagala sente sina kyakukola kano kammeka wano how much kanyabunya nga kati kawalayisi kankadeti nakanywa sina kyakukola taata tweyanziza omuntu omukulu n'oleta 12 yazaalibwa mu 7 bulijjo okola ki tunozaalibwa mu 7 n'oleeta sente zireetebwa ow'ekyenda mwena kanzitwale naye tezirina mulamwa era toweewaana mbonyambye zino zigenda kugula butwa bwa mmese 12 omuntu omukulu kanzisabire bazongereko ayi taata mukama 12 zoziwa omukisa ogw'amaanyi mukama zongerweko zifuke 5 kubulako ennaku 8 zijja kujja nengera mwoyo andaga waliwo aleeta omutwalo omutwalo agukutteko ne waliwo ekimukutta kite akuleete naye abalokole baba balimba nze kennyini mbyogerangabo nga siraba alina mutwalo kyokka ye baakufera nengera ayingira talina gwalaba kumbe enyini alingiza ate abalokole nakizudde kambagulye waliwo omugagga mpise kubadde kubulako ennaku 8 kaleete 5 nzimuwe weyanza taata omuyi alina sente mumumanyi y'omu ku basajja bagidde maliya kyebbanga eggwanvu ono omuyaayi taata tweyanziza ssebo we bali kwagala emusi maliya kikabaka w'okwasama musajja alina figa etwalika ku buko potego gaayi abagaga tweyanzeege naalongo gyebali mwe bali kujja netuzo yasame laba abaavu bali mabega balinga abalaba firimu banna obwavu kati weewunye bannawe batudde naye laba balinga ebagaye mutuuleewo mulabe mutuule bwammwe olaba obwavu kyembagambye omujaya asimbye emitwalo ebiri katwaliwo alaba kapito tobakana abatunda embeŋŋanda ne kapito waabwe abannakati gomanye ebidondi byannakati ebiri muno
n'emboga bisatu bisatu maje mboga ezili muno lakuwa magia chisigenda kwagala mukazi atunde byo bintu namugoba nakati butunguru nyanya biringanya sima dodo nakoyi olo mukazi ko chimane tofuna labu yako macha tosobola jukira basaja tukera suba la sawa 10 days oberoti maso kakanuka obudde gamusa sana ogendo kwada kunalo ngo oyagala kwekisa nyusa nalo ka kusindika eri lekera anze mbako nawe rolendeka nukaba nalo akulego baluda amaso oti mukisenge sina te mwagaza ngala kata bakomando bana abanyuka nze kubulira jiji ebiri kata tatu nakambe kubula ke nakanana tegeza kubula ke mitwali ebiri mukanana zijja kujja abagaga mwebali wali abali eyo mabega abasirise bajja tato wolubuta alinga nyini wano yeta seti Vamalala, vamalala. Tata mukama nsabira mudinge yekirokolo lusiramu na luvako bali bandega mlinyeri ya istata. Nabogera kone bafugira chebawa lula mukama. Kati nadda mululokole kubanga tulina nnyo mulamu wa mlinyeri ya Yesu. Nkowela abalokole mlinyeri ya Yesu. Dini ya balokole njagala kubanga yudini yozina angatima ina chizako. Abalokole bazi na angalinga ina musende kumbe tena daka kaba. Niyela kukumuka mundo kwa babali mudale nazi. Amazina katuzi nawa, jamazina ni mchaji. Pasta baga tu bigine wanaza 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 ne bateka yo gokwasama wana tokolu koma wanene ne batandika wembule kafulu mugano sikonto katinja uluchi katinja uluchi dala mazima dala dinja uluteliwo eh bakwenze kubulya amajudi byabalukole bikusobera ekyo kubulya kiringa bola ba mawanga Mwagana ni munangira sana maliachi ya baso msoga ninge ya tomutu. Na muwa samu mutege ya mulekera kunangira msoga. Na muwa samu manji itimuchi. Miene mungi imbanga pikasera. Aino msoga nyoko omuliro. Atena tegeti wati na waso msoga kamba nyonyoli. Muli mwama anga uluguwa wasa kumbeba yae. Kato mkando soro kumuwa sango ya dande. Kumbe tako wagana ya gara bichibitu. Nogera no mwanjula, no tuwala kabada, no tuwala entebe, wakwe chinyiza kwanjula. Telijo jamu kazi nga tata ine entebe, eve entebe ya tata, mwaku mwena watu ula kuchi. Sina nyomu tuwalo kwa jajja, nyoko umuli yaka sambu teka kora. Nima tutawanyanga, no yanjulu wa mganda kumbeta wangala ya galabintu. Mutu ukamulava, iyo mkodiyo mkulemesa. Ebiti ya uwanitu wala da, kato kumuka la kata, akulemesa mulemesa. Asoka na kutanga mulimulavu. Kayonko, wanchi. Lekela waka skonda andeka, nukaba nani. Nwalemela kono kube maji, nwoka lagata. Obo changa lagata, nako lechale chukuta feeling. Nwumugamba chichoko ze. Nkwale ntio baga ze, nwukaba na. Na yu msoka mwagala. O msoka mube la mulafi. Nzake njini na mwajula muhina. Netue sanju sana, netue sanju sana. Kastankowa. Na pita, baba, oli musiru. Wale tente ye waife, tochibi, tijimani. Kone chintu. Nyingini yanzisa mwa amani, mchulida. Nenkowa, mwenkowa, nadamu na apita baba wabachi. Jaja inakome siyo. Bani nazeva ine kanzuzo. Oli musiru, kankabula. Omusoka mumalanta midde. Nyo kumbako musoka ngolinga hava kuwaini. Weno dunga buzu njoti. Zenako ze kwega danga. Gendo kudai tuyo sawa mwendo musangali kudai ningi baba kulika yo. Kati neko, kati wemanza unafuna akakodi yongenda neko loza. Nefula alwa de, na wabuza baba wabachi, umusinja kuhunzita. Na kubuza toja kezako. Soka mwagana wetu, ya. Elo musoka wa jeo kawaya akatona akutabukira akutabukira. Aba soka ayomba akati ako baba. Wakotele waife kunsomoza. Buno bulinga bukomando. Bano bweka omusoko omunnyonnyola. No mutoro akaja kuntakula mkwano kwange. So wala kuwo nsomoza busomoza. Na yo muganda bayaya akuchina mama wagejja. Nolio kuzunga loji yo noma nyo inawaya kumba akage ya bambi la botonto. Oh wee, kuna mulu kwa kwa sama kunyuma. Nalio kande sisoma. Mbwela simanya, kende somobe ila buruji. Nazo wangi nakamani da chika 15.
mitwale ebiri gijo kubye nasoma njogedde ki nyere mtu tawanyanga simanyanga jangu asome ku mountain lwenzoli simanyina jeri ezo ne basibia buli tamu ne mpayo simanyanga ngo some te nya simanyanga ebiyenge bizala bitya wakati fuyira bifuyira tulilia ezo nazo zage ne bada basomesa muli babbi takomya bakusomesa amini amini anyambe kyaliwo mu nsambu Mumsuzo kutupa abasomesa muweza abantu bali emutire muli bayaye mu lugezi gezi lwammwe takomao na kulimba limba tozangira mu kibiina mwamba gendo fuge cha mfuge wanga alikali ngeyo akazalibwa kasi ya buloro mugaga wuna ayimse aze ayakaga yagenda manju atugenda lopame mama wali mutawana genda Gendoje, oh! Awakaza abamu imandu wabachami ya make-up. Waluwa abajisige mwangalinda jatunda. Yone jimu miukange nyanye, salimu. Kari atuko kwe kama buli waliye ula make-up wa deno. Ah! Yedo kudanga make-up wa deno alinga. Nachi! Nega mwe wale kujawanji webu tisizuwa kwa urafu yesa sokubala ba? Mulia sendo kulia sende sikulia mwana abasajja abatumi dengo tabu deno obupira bulinga ndaga muntu obutadde wano neto nafuna wadego kalakata obusula bukubye kisirani wabawa kabusula no sanga akabala tugende tuslefena sina waksula gendo kudo buja unga babulonze no gamba kandire wo ninalo obo chesa nisakumbe muloje mune mubukende neta andika lelo munga taliko mfofo Sirimu ya yonga de. Mugaba nabi. Aba sajia wa kutula hansigo. Mugaba nabi. Nozi nonya muloji. Ata mkende njiza. Ome mkendowe njiza. Njia gala kari. Sika nji njina motabu. Nye wali waka ntukeko la kanumaru mamu. Kenja gala mkende chuse. Musawa kanto waka babu kende mkatele wawe mwuri wangu. Akatu wako numuka ndemeso kala kato omuntu. Mazo mtu wa alabu nungi nyo mkwani demia keji afuke nangama mariachi nenda kusansa bili kumina muenda mumezi kuo kuno genda kusansa duatuka ne mkubira naja kumeroji jengenze za maduganzita muli mubu kende katemba ngendo kusansa buwenti bukende inaka ntukekola mba ngendo kusansa nebata andika wano kubukende tv mpuliliza Mba nina mbe na manye, mba ngendo kuleta ni batalika, tugenda somesa kubulamu. Loza buwabi solo. Niko chinga, mba ngendo kuleta buwenti ni basoma, tugenda somesa kumukene nya, nenye medida. Tuko mkazi waleka, na ingi na nawe, niso kankankanamu. Mba ngendo kutalika buwenti ni batalika, tusomesa kumukene nya, mukene nya duka nya, mukene nya okoka, mukene nya olebera, mukene nya oboga. Mbanda, wali wanda ba? Bogera kumukene ya beba manzi simu yena mbange ndo kuleta bweti ne bogera kamala mu amanyi muganda wange wegendereze tulabanga obulamu abuwayo nga yi chichi ani andava nambuwayo nti abwange nensibala omukazi bwalajana nawe yingire mpawo enfuwa mbange ndo kuyingira ne bogera ekinkangira ddala muganda wange tuwegendereze goli naye yandibambegawo Gamba, yambala, yambala, yambala. Atazo mtu na mkala kata. Nabayo nga maso ganga nuka. Wechulia. Chingabe nanyize kubachara. Abakazi nanyize nyo. Abakazi mulekeo kwa mbala nikeze. Tule mpale za mweza sete entono. Tili mpale ya munde gula mutuari. Mpale za alukumi. Eza abachara. Mpale za abakazi. Elie mpale wezo mutuari. Mwagenda teka muchi. Zanusu wawari. Genda mwawino. Pasi imba anga dagala. Naroga, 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 naroga. Ate chinuma abayi nobu hino obunene zaalu sangu. Zaalu sangu kubanga tezita ambula. Fika zaba kusasira batono. Eloji sangu eliku ange ringa mamvuli. Eliku omufufu wetu. Bamula bireri. Uya ringe chikoni mwone maji wanula yo. Abantu abambale mbe mbe ifaba. Saji abambala boksa. Boksa za be. Ya mituare echi. Ise kuguli ya. Yakuwa boksa na zikoli mbide. Bale tazachi. Mkuguli ya mazima. Bandi tuyame nebaza wanda wea mwafemuli wabutini obuolu asa.
Buli wanda wia watu yambanga. Okambala bulu njiga wafuna feeling. Enemboe jukwe kawa no sabati ya sati. Teri ama nya kumbo woni inga. Nga koli muka alwasa. Ochulida. Nye boksa olufuna feeling. Nebo woli muka tare. Zuh. Na webu za abu za nga yedamu. Tambula nga ninja. We fulano nyala ini kumbo kumbo nyoka. Nebuli wanda wea watu yamba anga. Nga bo sumbala lene mboju kweka wano notambula nga chiamani wamo kumbo woni ze. Wa kubabu watu chami anga. Nimba joko mojugu wekeno no kule mara no kule mara. Tugo kwesa usange tunudenu ngomwana aliwana. Kwa ina kujire oti, katomuka la katomusa wano mukbanga ninja. Nyoko. Tenye nyamutete wali milimu, tuyia. Mwemuli bulu nye mwazari waba gaga, fetubo na hawa tata wangine kuburi ya jari, nina na mutuga. Kupanga kumuzada atuunda moto, kuna obuga mbobu kolima, mukatari. Ingire wange bunida. Nali matalu wakufa. Ebina dene nali fuwe. Nuka haba nani. Awakazi mbatumi dengoli mulu njininga bogende manjo pama kungulu. Sasa kulaba. To wakana. Bapa manyo kungulu hawa chala. Mwambala kakonda tejala mpambu. Kato sita mo yuga. Ate mutia yutia yendua desi. Manye yendua desi obu chafu. Kati upamo ulio, Ogendo okuli levi ocha, mumbo kume guli mbali. Nefa ala saiti ya teli msaiti ya fama kunguru, tuwa mbala furato, sita mawa mbu uti. Fesi yokaye chuko vanga zanya ola. Ala saiti ya lini waku kango unabu uji. Mommy, I'm coming in 15 minutes. Mommy, I'm going to Sky. Sky, go to the gate. That is coming back. Oh, Lida. Now, if you have a child, you can't get a child. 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 Mama, now, you can't get a child. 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 Omwana wa mugaga ni waba alota. Yutu vya alota vya bufunanyi zibwa. Wa mugaga kwa kwanye. Kwa susena ye. Echilo balota. Nabu wate bagaga balota. Nabu ya alotobi uli. Alota vya asivamu. Echilo agubumuka. Ice cream. Oh, SpongeBob. Cartoon. Oh, ulida. Oh, Dubai. Ulida viloti. Na yomu swaswa angule kwa mwafu kaba na peo za achika. Ulida guna. No mwita mkwana. Atariwa. Ani. Bagadiawe. Chichi. Ani tumulondora. Mwagalachi. Tuze kulamula. Wamule seta nabia bombo. Chichi. Agenda pama kumasuka. Mwagalanda. Katibuwa wa mugaga. Na ulida. Akume simu kwa ansini waleta poti. Kuresepcioni. Katibuwa ogele ngani na mniga. Mniga ya mtute. Akugumuka. Komu niga, atani oyo. Kwa kajave. Ani hawa kubinde. Tuisa kula mula. Kiki. Amule seta na avya bombo. Kati storeki. Agena pama kumasuka. Njamuli anama dige. Awali. Awali. Wali uomu kata mpomu tu. Alo. Tata tuwe ya nza sabo. Wevali jowe vali ya dara. Wala kachina gambie. Aba ya yaga ila sete mwevali muno. Mufa kubasaji ya vavu. No mugambe zembiri na gamba ni nabu wichi. Kasija buloro. Saji wa mugambo mugamba ngeenda kulama kumama. Na kusimba milioni bili. Olinga agende South Africa. Na yomu ya yomu wavu mugamba ngeenda kulama kumama. Mugamba peleza kumuogo olia woma. Bandango wavu.
Uwavu chisidani, chini kabole abakaze, yu mkazo uomu kisa nowe chisidani. Omukazi uomu kisa, yu mkazo kwa ingiza dale na asuwa, nukamu ingi ndavu wa mkisa. Omu kenda kula pia mwoti, kumbwa uomu kwa nuguwe ya sose. Na akula banaka, eh, chulike wa sene, toteka musene kukuli tene mchala, unozi savinga. Kato uomu kisa mamu kendo kwesa, nusato ina sende za aloji, no sambe mtuwali tano mkavira, no jironda. Wa mkisa, mtu kwa kuloji to ina kapira. Ogele tuka akali kumuliango kwa aloji, waka sude. Kenjini kolonda noka simu ula koko zesa. Kazo womu kiso ingi la loji ngo zibiliza. Walaba Yesu awaga rumba nakutuma. Tavara mwana wange. Ula malaika ziyimba. Nzani asembe zebu wale rolu kabanani. Kazo womu kiso wawe sansabu otu kubanda na kube simu. Wamala vyoko na luna milioni yo. Kazo funo msasa angule kwe chisidani. Ogu ingi za dare nazo. Kula na ilezi ya matame funebazi yuwa. Noka atuve wano. Obo tuka kumulia muno sange ngumi nekuwa tolu ba. No gamba chishiba na. Nole mela kono mtu wala watisidani. Mtu kakuloji buwe mtu mui ingila. Ozivilizo la wajajawo ya fako la saini. Owende. Noka hii. Teche ya fenda anjaga zaachi. Nole mela kono gamba nilo kalakato mtu wangi. Nzikiza. Ojia ya kapilo kaluma wote toma niwe chikumbo kajieko mtuwe. Ogendo kamba la kakomene mbwe itamunga komando. Newe sanusa uuli ya vyanja uli tukabilika kapila. Kumbe mpana memera. Akachichi. Obo che sanusa buoti. Mkwano kona kubesimu nga akaba. Tivirike. Bakuno nyawaka mago watakaweza. Ogendo furu maloje dukene bako yora ido. Agadi betsira ligasiya buloro abatolomba tumide sanso kubala ba egwange tatuno angali ni mulavu abatolomba agala nyo tolomulavu tava mu chigambo omutolomulavu akwana takulaba mukwano gwanga mukwano gwange tata ulira bonsensera konkomela kiki wololo osinza basoka nomugantu nulira sakulabo jja konkabya ananga abatolo banange abakazi abananagira abatumide sanso kubala ba mwebale kujja. Abana nagira mbatumi do mkaza na nagira yanzite kulavu. O mkaza na nagira mbagala nemu azite kumukwano mbwa mwe. Atisti mfuna muka siru. Ana nagira. Mwe na mwe sanusa. Aranga kuoni inga. No mkamba yogela. Chichi nyoko. Na kuiterinya. Ma, mariachi. Chichi. Oli. No mugamba yogera. Olu. No mugamba kawanda. Ha. Chichi. Oh. No mugamba yogera. Olu. Na tete. Ha. Chigamba kasa chikana. Ha. Kati obo mutusa mupaka na chimalaya. Oh. Oli wanjaulo. No mugamba ugambani. Naba dencho kena muloji. Tu wakana wakumuli ya mazima. Abakazi mbatumi dengo jidemu kamba. Solinga zoku duka kabakazi dani. Sasukulaba. Ozoku metimo mwagaro wa mukambas. Aloza design kumbe tuina njala mbigere. Nyoko umulilo. Gasia budolo. Akaze nyamba la mwemari ya mudala amani. No sangori ngalisi madu kumba akariga karimu echituli. Nyuatese mungo mtoko echi yenge. Gomu kwano manyi tutukumbo origino ya kunku mkada. Pananga wakazi mtu fedeva nangi. Mtu fedeva wakazi tulabi. Mwanda zeno kwa ambalo obu vina. No wewe to mkazo waka vina omu tegeria. Omkazo omutufu kwa abayi ingata yamba debina. Gomu kona kwa voti kubina voti. Nga kuhita kwa msaja tukona nyo kubina kwa wakazi. Nga bata ambula. Kati wawata yamba de kabina. No mkona kwa wepa. Auli ya nachuka. Teshita mo Never. Kendo kube kulia nyoku. Stupid. Uyo mayata yamba de. Kati ayamba de atambula. Kumba inamu echivea chipamba. Mbwo mkua kupina. Wanga goyonge de speed again. Ya. Akutu. Soko mpeaka imba kala avuka. Nyumilo mkaka wanga nsindi omutuwa alo speed ya iri. Mbule nyoko. Mkaka ya sala utaka kayimba chisebo. Kanyumile mkaka muna gotu dena ye. Buli wakutano kuba kwa samati wali chilala. Gwasubi lukua magazi goku zimba tewali. Wanotewali akuba mapu. Kwa samati wali chilala. Buli Friday kukoba stress.
nabagamba buli komedia ninja muleta wano kuseka kuwerere tewali kirala bwera alimbalimba banombo nangu tugende ku lwokutaano tuyige okuzaotya omwana tebiriiwo wano eno sidde keya jangu oseke oddeyo male nakuyo muddeyo mwekalakate nga simayiro kweri ate muyige ntunula nga muli mulavu tovala muzaala abaana ababi oli mulavu otonda muntu notunula nga atonda obutwa omwana natunula nga ekidyeri siya budola wamma mugagga kazi anyenya omutwe tubona abanaffe bannyaffe batusiranya bazagagga baaliwo nannyini wano kiwa yandibadde anzaala naye maama taninako yadde akakwata labu empya tubala abakazi mbagamba kozesa omukisa nga labu ekyalipya kijja bwe twanye omusajja avaayo akakwana ebbeera lyoka buli dakiika naali kusaba n'ateeka yabanga kaana buli kaseera naye bwakukoba otandika oddimwa n'atandika okuyiiya nina amabwa nina amabwa nina amabwa alirabanga kabuyi nina amabwa nina naye nga ndaba alyaga labu empya bezuukusa n'okwezuukusa ssebo nga bagenda okufuka omukyala alina akajanja akona ku bbaawe kayongo kayongo kiki njagala kupama labu mpya njagala kupama ko kayongo obebi tugende nkwerekere mukwano kale daring kati dali ngaaba yeyamba lyeriyekaa ko kayongo babi toyulika daring sobola amoke mpya ekaddiwa era omukazi aleeta akajanja kayongo jakoowa ddo akulaba nga kikole mu mulumbu kayongo kumba awuli asooka kanula maaso kayongo awulira obusungu yakoowa kayongo aliwo kisi nagala pama waatami amazige saawa omwenda olwakooyo bona akayimba kabagagga bange njagala genda kwegadanga waki boyfriend polo ngaakayimba kagenda twala mu dance force next week kigenda kuba kyamutawaana nnyo nabagamba friday mukeereeko era njagala abavuzi mwenna abatuula eyo abendera eyo mujja eno mwefuula bali mu comedy kumbe musaka mpanama mujja munatuula eno mulekera okutulabira eyo walonda tugenda tereezaawo twagala seven executive okitegeera tembo ziizino zatandise ofuka okyolola mulimu akaana kyor omukazi wayogera mukaama osukusa omwana noyogera nfa kyor kaana kabanga akazoka noopoozinga nago ne gukuleega nekaddamu n'olyoka otalumu kyor kumba akaana kawula ne galeekaana maama ekikere kola akayimba tugere ku dance floor mpaka fulayinga ejja naki muganga sisi ekyo twegweko wiiki ejja neeza ekkalakata musoga wange mugaga olikkirira ganga wenzejako oluyimba abanakyasira abantu